Nero mikwano jange abalungi mbaniriza nyo mu program na mwatulira sawa ziba biri eza kaungezi olunaku luba lwa mukaga mikwano jange nange kanyini omwerezawo mbera Stella na mubiru muli mutya mikwano jange mugamba chiwiki batambuze cha mbimanye bitagala tagala mwolumu naye mukwano tuongere mu manyi tuongere mu n'obugumikiriza bijja kubera nga mukwano gwange bitambula bulungi program nga bulijjo ekutusako omwami bamwita mwalimu Yusuf nga sangiwa wali ensanji kwa lugudu re Masaka omwami ono mukugu nnyo mu nsonga zonna ezikyankalanya obulamu bwo makago gakyankalana omwana tategerekeka obufumbo emirimu ku nsonga z'emirimu ne ku nsonga z'amaka awo wasingira ddala okwata ojja mufuna ku simu 0700 7001 4671 0700 8 1 46 71 0700 8 1 4671 0 8 1 4671 owa MTN ogena ku 0772 772 56 22 66 ye mwalimu Yusuf ngasangibwe wali ensanji nze bwe nkugamba ng'omuntu omanya bumanya nti kyakola gye kiri mukubireko ku nsonga yonna ekutawanya ojja kuba ng'ombulira biki ebikuviriddeyo butere leero katugende ew'omugenyi waffe nsonga kizaawaba mwami nsonga abakyala mugaba abaana mu bika ebitali byabwe naye leero katule pulogulaamu ya leero omwami onezi wa naturopedi ensonga yeeyo katutambule naye tulabe ate ebintu bino byaggula butereevu kankuletere omugenyi waffe owa leero agamba bwat amanya gange bampita Dawidi mwebaze zijja bantu ABS television okununura omusayi gwange nafunisa omukazi wange olubuto nagenda nafuna omusajja omurara namufumbiro naye kate kinjagala nnyo njagala ngu ABS enyambe mfune omwana wange kubanga nyina obukakafu obulaga ngu omwana wange nga nkubira omusajja oli esimu oyatwara omukazi wange anvuma ambuze dembe nenze nyino bukakafu nobu no netiraga ngo mwana wange abajurizi je bali nobu tugenda ku tebezo musayi baje kukakasa ngo mwana wange kitufu cye tinde sawa no munyambe mfune omwana wange mwiyebale nyo mwiyebale dara okunyamba kafuno ogwo mwana abalunji omwami wuno wano nga bwe mwategedde yatutumye munnange byabadde ayagala nga bwe yabibabuuliddemu era naffe ne tukola ogwaffe ne tukwata ekkubo ne tutindiga egendo okugenda eyo ew'omukyala gye yakola ki gye yatutuma si kyekyo tubeere nga munnange tukola ki nga tumukolera omulimu gwe afune ekyo kyakola ki kyeyabadde ayagala kuba ye alina obukakafu obulaga nti omwana oli omukyala gwe yagaba eri omwana wuwe nange nenkola ogwange nengendayo netwogerezeganya n'omukyala era byonna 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 ebyavuddeyo tugenda kuba nga tubimulaga akakasize ddala nti munaye ogwaffe twakoze ki twagukoze abeere ng'amanyi n'ebisi ebyakoze ki ebyavuddeyo eyo gye twagenze sebo nsanyuse okuddamu okulabako nange nsanyuse gyebale awe gyebale ko bigenda bitya ibintu biri bwebityo sibirungi kiki vile binakutuma ry'omwana wange ebyomwana wo nakati nkyabinonyereza omutima gw'obuzadde guluma gw'ekizadde gukuluma nnyo pozizi ye mwana yekka gw'obala gw'olina tugambe okyamubala bubaze tunamanya oba wo oyo mwana ye first born wange ye first born wo okay so omwagala nnyo omwagala nnyo muteeke mu kika kyange akulire ewange akulire ewo n'empise zange n'empise nga sizabalala kituufu nnyo munaye kuba munaye ennaku zino abasajja bazala ne beesulirayo gwannaggamba naye nkwebazizza okuba nti munaye oli taata afaayo kyesimanyi kigendererwa ki oba ofa ku mwana oba osinga kufa ku mukazi ku byombi osinga kwagala ki byona njagala n'omukazi omwagala n'omukazi mba amwagala sooka oleke nsobola kwagala omwana omukazi semwagala kale ebyo nga bikyali awo nze bwe ntyo era munaye omulimu gwo nagutandika ne ngukola era tugenda kuba ng'otunula wano mpolampola nga tulaba ebyakoze ki ebyavuddeyo eyo gye wantuma okitegedde ssebo mwamyani mpozi ogaba mwamyani mwami Dawudi mwebaze kyekyo kyennyini mwami Dawudi mwebaze naye oli mwetegefu okulaba ebyavuddeyo byonna tolina buzibu sina buzibu bwona kale nange ogwange nagutandika era bwe ntyo nja kusaba kansembireko wano otunule wano buli kimu kye wantuma mu lugendo olwo kiri mu kantu kano nga bw'olaba kijja kukola bulungi era nja kusaba otunule wano mpola mpola
tutandika okubanga nga tulaba ebintu gye twagenda byali bitya. Wanono mikwano ng'emaka omwami gatugambye nti omukyala yafumbirwawo n'omwana we yajja n'olubuto lwe maka gano lwa myezi ebiri wabula ye yeganaga mbu olubuto lwani lwono omwami. So n'atugamba kino tujje tulwani tumuyambeko ye alina obukakafu bwonna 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 obulaga nti omwana oyo mwana we era ye ayagala kimu mwana we omukazi akoleki amulekere emirembe. Tulabika nno mikwano gyaffe tutuuse. Ekitegedde mwami Daudi? Bwe tutyo twatandika olugendo lwaffe nga bw'olabaawo ne tutambula okugendayo ew'omukyala okusinziira ku ngeri gye wali ondagiriddemu n'abantu abayinza okutuyamba baganda be nabakubira amasimu okugezaako era ne bandagirira muganda we gy'akola ki gy'ali gy'abeera. Nagezaako nnyo munnange ate munnange naye n'akadde kaako kubanga ekintu kino wakireeta ddako naye obudde kitutwalidde obudde nga tunoonyereza paka wekyakoze sisobola bivaako omuntu wandaga obulumi bw'olimu nti wali oyagala omwana wo ne ŋŋamba nina okukola buli kisoboka. Waakiri tugendeyo tukakase nti siwuwo naye at least ng'ofunye okukakana okwo ku mutima nti omwana bulijjo omutima gw'okulumina siki siwuwo awo osobola okuwummula okitegedde. Bwe tutyo ne tutandika okubeera nga tutambula nga bw'olabaawo kitegedde. Ennyumba eno gy'olaba eriko geti ya bulaaka awo wennyini omukyala wo w'abeera ngaamugaga muvundu omugaga muvundu ngaamugaga mwana ajja kumufuna kweri toziba mutima olw'okuba mugaga oza tojja funa mwana mpulani ntya naye nga ndowooza nawe wenyini akimanyi omukyala lwaki kimanyi ng'omwana wange. Bwe tutyo ne tuyingira era eyo yennyumba omukyala wo gy'abeeramu ogiraba gega amaka g'omukyala gakola ki gabeeramu nga bw'olabaawo. Nga tuyingidde twakonkona mpola mpola ebweru tetwasangawo omuntu ne tukonkona ng'era munaye bwe kiba omukyala era yasooka okuvaayo wuya omukyala o si oyo ayo wenyini omulabye yoyo si oyo yono wenyini omwana gatamulina omwana wuuyo ndowooza amwese ku mugongo tomulaba ngaokuze yavaayo n'omwana tetwamulaga amateeka tegatukkiriza kubeera nga tulaga omwana naye engeri gye yali ku mugongo ate ndowooza mu nyumba omwana ng'akuze mu nyumba ndowooza yali talina mmusitulirako ndowooza ng'amukaabirira najja naye ng'akoze eki ng'amwese ku mugongo era nga bw'obirabaawo bwe byatambula tasobola kumundaga n'emulabako ku feesi amateeka tegatukkiriza kukola ki kubeera nga tulaga omwana oyo ku mpewo za television naye ndowooza enjere yumulabye n'omwana ajja kumundanga si gya tivi biki okay yoyo n'omukyalawo era n'atandika okutubuuza tunonye eki biki biki bisinga era bw'obirabaawo buzibu ki tewali bizibu maama tusooke tuddeko wano katonotono tofaayo tomweraliikirira omukiisho obadde oliza omwana ali atya bebi ndi bulungi ndi bulungi nnyo tugezaako ntofaayo bona tuba tutegedde bulungi tebalina nnyo buzibu tebalina buzibu wadde n'aka wadde n'akamu kiraba wuyaawo nga yali mukambwe yali mukambwe ngamulabona nga mukambwe akambuwala yoyo n'omukyalawo era watuukira okusonga wekityo twandaba nga fulumya nga ne ngamukambwe ne ngekyomugambye ne bw'obeera gwe abantu bakuzingako ewaka balina zikamera biki biki era naye weebuuza munonya eki ewange kuba mutuufu embeera yali emusobeddemu nga takola ki nga tabitegeera bulungi okitegeera oyo bwe kityo ne tugezaako okutandika okumweyanjulira obiraba byonna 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 nja kusaba yes nja kusaba bibeere nga babikuteerayo ng'obiraba ndowooza wabikwata bulungi nnyo engeri ewayingira omukazi okwava mu nyumba omwana uyawo ndowooza waali siriyasi ku mulimu gwaliko nnyo nze omulimu omuntu wampa omulimu nkukwata n'obwegendereza ne bwe kiba nga kitutta akabanga nga sigwanguyizza mbeera byonna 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 nnoonya buki nnoonya bujulizi okitegeera era gwe tofaayo nti omulimu guluddewo kasitoma ze n'okola ki ogenda funa ky'oyagala tekintabye ndowooza n'omwana ajja kumufuna ojja kumufuna omukazi ng'oba asobola nawajje n'omwana n'omukazi okyamwagala
Okay, bwe tutyo omukyala natu ne tutandika okumweyanjulira ne mmala ne mubulira ensonga entuufu okitegedde ensonga entuufu gye nnali nkoze ki gye nnali nziddeko era ne ntandika okumulaga ebifaananyi ebimu ku bifaananyi biri bye wansindikira bye mwekubisa naye ng'okyali naye obijjukira bye wansindikira ne ntandika okubeera nga mbimulaga awo Mukama katonda kiki naye omusajja nga muzibu bona bibeera naye ngebifaananyi yaabe kuba akwata ebyonna tubikola olwala nawudde nga muzibu olwala tukola buli kimu nze nali sikisuubye banawe omusajja kyankoze ate kikikati nva omuyitaani kiki mwetofaayo nze njagala mazima sinakulidde amazima sikana tamuledda nokupira ekyo mbadde sikisuubya nti nali mbeera n'omusajja nga akuba bwati ebifaananyi namanya nti ensonga mu butuufu ekaaye okiraba ngaudda yali ngaakoza naye kati mulaba munene ndowooza sente edda yali mukovu kati agezze kati wali tomulabirira bulungi omukyala ndowooza ensonga lwaki yakuvaako wali tomulabirira bulungi wali okola sente ntonotono ngomulekerawo kanana gwe ng'osigazaako bbiri nga kanana bambi okamuwa okay bwe tutyo nga mmaze okumulaga ebifaananyi era yeewuunya neafuna n'okwekanga ku mutima okitegedde lwaki nga yekanga ebintu ngaabimanyi yali takusuubira kujja mu maka ge nga tamanyi nti ensonga zino nga tamanyi nti yali tamanyi nti omanyi ne waabeera nali mukubira essimu nga nkozesa essimu tagikwatanfuula nimfuna mukwano gwange nandagati namulaba eri nimugamba kamunoonyereza ntwale abamawulire bakole ki tumugweko amugweko nga tebatakitegeera yenzono mukamalanga wange kiki kino kyenda omusajja ono bannange kiyankola kiki kyesalabanganasibitegedde bulungi sooka ondageko nziremuko mwetegereze bulungi banawo muno omusajja yankola ki sokolete nda kubanga nesimu yonyinza okujasa omwami katambuzemu wano omwami naavaayo kyesaamanya wandi saamanya nti omwami yali omu nyumba okitegeera katuba tukyali ku ebyo omwami naavaayo omwami omulaba omumanyi omwami omwami omumanyi oba tomumanyi ani atagifaanana omusajja tafaanana nyumba ye obadde oyagala afaanana atya nti munene ati no sente si munene kati omunyomye musekoleke musajja muno omunyomye onona gwonyoma yakutwalako omukazi takutiisa gwonyo muno yakutwalako omukazi amutwala naye akugezaako ojja kugezaamanyi naawe okyalwana ani akumanyi omukyala wange akumanyi otyamanyi nnyo otya nina empisa egyabako ndowooza abimanyi singa ndowooza ekyamutwala ziri sente si sirango yagoberera musajja ekyamusigula ziri sente ebimulwotinabkmwana bwoba nga oli mupangira future ndi mukazi ekyo nkitegeera nyinyonyola oli mukazi mu kale tukyagenda mu maaso nga omwami afulumye n'atubuuza kiki ekiri wano era omukyala nga bw'olaba nagezaako okubikkirira ssebo ddayo tugenda ensonga kukola ki kuzimaliriza kiki kibayombyayo mubeerawo tugenda bimaliriza mukama wange bakubanja kiki bebi nawe bebi giroddemu abuliraba bakubanja tebamubanja bulirabakubanjakiki ngozoya njagala kumanya obakubanja mabanja ngasasure
Nange ngo omuntu omukulu saayagala kuyiwayo mukyalo ono saayagala kumwabya wa eribbaawe era n'ensirika naye ne musaba ensonga zino tuzoogere ng'abantu abakulu ayogere amazima naye oli mugezi ndi mugezi okusindika onalinga nti tegenda ngoja kubinkolera ndoza katawo tuuse kintu kijja kugwa tofaayo ekyo kijja kugwa era tukyagenda maaso tukyalaba njagala olabe ddala ekintu kino kyakula ki gye kyaggwera era byonna nga bw'obiraba ssebo nze sirina buzibu ekyage buli kimu omukyala ono akimanyi ekindeese wano madam Bana tata shadi ya sima nyeki nto chingide mangu. Bakubanja. Kwa yangu ye mangu tata shadi ya. Linda ko. Mumburi wa bakubanja. Nukula mazima tuve wano. Zisasure wa bakubanja sene zisasure. Tata shadi ya soko deo. Kwa ndanga mungu. Kwa tumarili zevya. Ya moya woyo msajia we na dayo mungu na munga matuge na kumaji. Edo muami na soka na akulashi. Na soka na dayo. Ashtekede. Kwenye walungu kwa tena firi muu wa ino mtu muda. Sii, tofa, nabi kwa tila kusimu ya nge bido mbio laba. Because, nga wono laba. Kakati, nga tukola che, ngo mwami ya zeyo omushala yatandika okufuna okutia. Uchidaba, yatandika okufuna okutia. Era nansaba tuogere mpola. Era nanzija wano kumpi kumuliango. Nga wono laba. Nanzija wano kumpi kumuliango, omwami ono wainzo kulabida. Wainzo kubiranga atulaba. Nantu aleri wala kuchi kumpi na ichikomera Antole mazo kuleto wabujulizi obulaga nti chenjo gira konche kakasa Ihe katila inga chitegi ya gamba katugende tubi nyunyanga Hango mwami tabi ulida Uchitegi nage nenzikiriza munange Uchitegi katila mocha Koyo mchara Ndeka sina chembanyi wano Gwetuna butunizipa kajibia kugwela Sina chengenda kugamba Wabula tunula ogena kubano nga pushimu uchitegi Mkuli desayo nama gachiwete Ngashiwende. Tomanyi ndo chadako maseyo. Njere ya kutute. Ya mtu gende wano tunyanga tabi ulira. Nogo marira wano. Marira wano? Kareka marira wano sebo. Marira wano? Mwanga jona virunji. Jona virunji. Katu endere. Tugende maso. Aya okonye. Okay. Weshucho. Nantuala. Paka. Nesuchani kuwa kogerere yonu muna imukama. Oshitege nga tayagala musajja akoleche. Nambaraba wano kutunaka. Kuchikomera nga tayagala musajja awulire. Mukwogera togera. Mugamba yogera. Singa yayogera amazima woyinti amazima matufu omwana wa Daudi. Naye nze ndi mukoyi yango omukazi n'ali mulese. Nentambula nenkoleche. Nentambula nengenda. Netufu nengeri gwe gyonolabamu omwana mubwebba. Nga mwebba. Naye ekyanyiza nange omukazi yagana okukolaki okwogera amazima nange ne mulemerako. Ushitegenda. Era tuba tukyali awo omwami n'akomawo ogwokubiri nga bw'olaba wano. Mulaba musajja buno gwe wajomye. Anti, ndoza tunaga mu dinisa nga laba tuli mu bwama nga bye tuliko tabitegeera. Era ono n'atubuuza bannange era mukyaliwo kiki kye muliko. Okiraba? Mulaba. Ekisegenda. Nga araba omusalaba gugwe. Simanyi. Omwana tamulaba obuwanvu. Gwobwambo obulabidde wanga ng'omwana ali ku mugongo. Olaba ekifuba n'omutwe. Omuntu ng'aba mumpi. N'agateeka abeera mu yekati. Naye ng'aba muwanvu olaba ku feesi. N'amaguru geegati ku mugongo. N'omusajja naye muwanvu naye si mumpi. Mwana musinga obuwanvu. Okay, tukyagenda maaso. Era wano omwami yakomawo nno n'obusungu n'atusaba tumubuulire ekituufu ekiriwo ng'era bw'olaba oluyogaano. Awo kansirike weerabireko wennyininyini. Tata Shadi, Batuvanja.
bakubanja meka batubanja ne meka zanyabanja utabanja anyabanja meka meka baba banja anje ndiye yasana zisasure buranze sene anyabutano butano batubanja ubukade butano bano bari kubyabo gwe leta sente zo bomubanja bomubanja we yogera amazina Omukazi wano singa tekwali kumulemerako singera twavaote tulina kye tutegedde kuba omukazi yali akalambira ng'aganya okwogera. Okitegeera? Abakazi batereka ebyama. Okitegeera? Mulaba. Ono ng'ayogera kujja banka biki? Mm-hmm. Sigeze nyumba badirira loni. Yamugamba mbuno tuli ba bibiina, mbuno tumubanja. Okitegedde nga wano mubanja sente. Mbu tumubanja sente. Auli omukazi wa inegonde muto ya mugaba tumanyi no anja yagalo nacho musajja amulemedde ko kati nga ino kumwa ansa namugamba sewe tumanya milioni 5 oshitegedde ngapo namwe nabateka ko musamu nateka ko musamu mutamanyi nze nane zilika ngera sina mwabya muwaddo omukisa akolechi yeke nyini yeyogerere ngera wo bilaba mhm anti obalaba buzabuza banka sente zebimina omuchalo no anti omulaba bwakulungutana tete chasinga kumuntu semisinde akuteka ko tena akuteka ko kiri ngo gamagamba toyogera so nange naza kuva mu town sanga tali waka aba mu town nga tali waka tiyali nga yagenze no luto nga yagenze no zonganyeze ebidi katokula nga ino mwana era wano mwami n'addayo mu nnyumba n'agamba ya nti sente zebaagala kati kangene mbaweeko ze nnina endala banaazinona okitegeera oyo ayingidde singa nebigaana okitegeera zo sente nezimubula singa zimubula gwe tunula olabe okitegeera kyali awo omusajja n'akomawo this time yakomawo n'obusungu ng'akutte n'omuzingoonyo n'atugamba mutambule muve wano mutambule munviire ne mugamba omukazi sigenda kubwa nga bw'olaba awo ani gwe bakuba gine emyaka gyange bakyagikuba omusajja ng'agenda tukubira ewuwe okitegeera ne ngamba omukazi yogera amazima essaawa zino oba togogedde ng'ogera gwe sooka otunuulire tunuulire obujagujagu bwa mukazi wo Nganya mubba lacho kiriza kuliza byaba mureke bwana bagara kumuka mutwaliwa kati gwe mugambi
Katize mugambe mugambe sente katubanja zezu. Naye muyomberebirana sisi bya sente munkweka mumburire. Ono mugambo bamugambe. Ndese sente ate mwogera ko mugambe. Ati muyomba. Mugambe. Biye sente bya. Bagambe rwaki muyomba. Ate kati tula osirike. Njagala kuva wano. Njagala kuva wano. Tata shede awona kudiriza byono mchala ari kwatemba we. Mwana afa bagenda mu. Ngaba abantu. Tokolinga abantu. Kitufu mwana bamuba. Tata shede. Ogena kumpuliriza. Ehe. Gwebuule nze nyo nkakanamu mburira. Ngatona najyo mizingo nyo njagala oso kumanya amazima. Ehe. Mushitegede. Sigana mulimba amazima gali wanogali. Mwanono. Ono mwana kumunya mwana. Kulirizo mwana wa mwagazi. Kampurire. Iwe nangu mkoso ono. Kampurire. Nye mukazi kwe. Wanukete mwana. Soko rinde. Mburira. Omukwate mumbere nuchi omugamba amazima. Kale mburira ntegere. Bagenda mutwara. Ongambi wegara kunyonyora. Mkale mnyonyora mpurire. Omwana ono. Omwana. Okay, tuzagenda maso, jira sulu na wanante olulaba oluyoga n'olulibo oluyoga n'olulaba afukamidde bichi bichi ne mugamba yogera amazima naga n'okulaba nga mazima gale katagenda kwogera nga bulaba nga nange nensalawo nga kolaki nga mwogerere munange nga nange ekyokola sikolaki sikirina era bwentyo. Ekizimba n'enkyasa nga bw'obiraba. Ono oyogera oba toyogere. Ono oyogera oba toyogere. Soko linde. Nze siri semunesi genda sikira ono omukazi ali mukuli. Ndeeta obukakafu. Kakasa. Ali mukuli. Njagala otunulye bulungi. Omanyi okusoma ko. Omanyi okusoma ko. Omukyala ono bw'afuna olubuto olwo. Omukyala bw'afuna olubuto olwo. Omwami. Soko linde nalabye naawe. Soko ndeke. Ndaga kumanya omwana siwa ndaga oyogerebyo sina bude gamwe omwami ali mukaya ni ndabwo mwami nze ni business za ali mukaya ni omwana oshade ndozolaba bakulimbe byo bali mukulimba bakulimba naye ngo musika ko simu rwachi esimu jagazachi wafuna olubuto omchala agenda no mwami okunywa dagala. Era munakwezo tata shade asagenda nawo nali nawo enakuza mwezi zino ekipande nali nawo bakubamba ya mawe laba mother's name kubako mother's name ne father's name liberi nyaje abo bati bali mba chofa bakunye de camera chofa bakunye de camera bali mba soko fe camera father's name nyonyo ekipande kimanyira kedda tata shade onze deka tata shade ebe byakupanga bapanze bakudimba bakunye Kanyabo!
Sokori, Daga Chirwari, Daga Burunji, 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 Daga Bur